Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde twogere ku sitayiro nga bwe mukitegeera. Kakati mulimu sitayiro ng'omwami oteekeddwa okukyusa ekiwato, mulimu sitayiro nga yo omwami kikkakatako okubeera nga weekyusakyusa mu nneekyusa ennungi, si ku kuyingiza nga bw'ofulumya, si kuyingiza nga bw'ovuluma. Sitayiro eno ey'omukyala okudda wansi gw'omwami n'odda waggulu, sitayiro eyo nnungi nnyo era enyumisa nnyo, era abasinga gye musinga okukozesa. Kakati sitayiro eyo, mu abaami, kyenjagala obbabuulira, buli w'okozesa sitayiro eyo ey'okwebaka ku mukyala ng'omukyala ali wansi nga ggwe oli waggulu, omwami oteekeddwa okukyusa ekiwato, oteekeddwa okuzannyisa ekitundu kye ekyowansi bulungi mu mpolampola. So si kufumita bufumisi ng'oyingiza buyingiza nga bw'oggyayo, nedda. Olina okukozesa ekitundu kye ekyowansi nga okyusa ekiwato mu nkyusa eyo ey'empolampola. Buli w'okikyusa empolampola ng'eno bw'oteekayo bw'oggyayo, naye nga bwo bw'okozesa ekiwato kyo, kiba kireetera omukyala ono okunyumirwa ekyo ky'oli mu kumukola, olw'ensonga nti buli w'okyusa ekiwato, buli w'onyeenya ekiwato, obeera omukoona mabbali ne mabbali, ne kimuleetera okuwulira obulungi. Kwegamba ng'okikyusa mu nkyusa eyo ey'omukoona mabbali ne mabbali, kiba kigenda kuleetera omukyala oyo okunyumirwa ekyo ky'oli mu kumukola. Ebiseera ebisinga omukyala bajja kufuna mangu olubuto, kuba eyo sitayiro efunisa mangu olubuto ey'okwebakako obwebasi. Ate ekirala, enyuma nnyo, abakyala ebanyumira, naddala nga esanze omwami amanyi ogikozesa obulungi. Ebiseera ebisinga nkugambye, omwami bw'oba okozesa sitayiro eyo ey'okwebaka omukyala n'adda wansi gwe n'odda waggulu, osaanidde okubeera nga okozesa ekiwato kyo nga weekyusakyusa, wabula si kwenyeenya bwenyeenya, kujja waggulu kudda wansi, kujja waggulu kudda wansi. Aa, kozesa ekiwato kyo omwami, kozesa ekiwato kyo omukyala oyo asobole okunyumirwa. Oba okitegedde bulungi nnyo, kigenda kukuyamba, kigenda kuyamba omukyala oyo okunyumirwa. Ate n'ekirala, mmwe abanoonya abaana ne babula, sitayiro eyo nnyangu nnyo okufunisa olubuto omukyala bulungi nnyo. Eyo sitayiro ey'omwami okudda waggulu ng'omukyala n'odda wansi nyangu nnyo, nyangu nnyo okufunisa olubuto omukyala. Mwakwegamba abalina obuzibu obwo nti tunoonyeza omwana abuze, omwana abuze, sitayiro eyo ze zimu ezo ezanguya okufunisa olubuto omukyala. N'oba togenderedde, omukyala afuna olubuto, ekyo nkikubuulira. Eyo sitayiro bwetyo bweri. Sitayiro nnyingi ennungi ezinyuma, ezinyumisa omuzannyo. Njagadde nsooke tutunuulire ku eyo eyo esookera ddala abasinga gye basinga okukozesa. Kigenda kubayamba okunyumirwa ensonga ezo ze muliko ez'ekikulu. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.